Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe olunaku lw'enjigala tulaba amalagala gano ku nsonga y'okukyalira ensiko, ku nsonga y'okuteekako obuntu bwammwe obwo mu abaana abawala. Amalagala gano gajja kuyamba bulungi nnyo, gakola bulungi nnyo ku nsonga y'okusika. Ogafuna osobola okufuna ebikoola byago ate n'ogattamu n'obumuli. Bwe gaba gataddeko obumuli ofuna obukola n'ogattamu n'obumuli. Bw'oba tekuli bumuli kozesa ebikoola byokka bijja kuyamba. Beera ng'ogafuna amalagala gonna kasita gaba nga ga lumonde gafune bulungi, funako ebikoola byago n'oluvannyuma beera nga weeteekateeka bulungi. Oba ogenda kusika nkusaba osooka okole bino. Sooka ofune amazzi agookya bulungi nnyo nga weeteeseteese bulungi. Funa akatawulo kateeke mu mazzi ago agookya, sooka ovumbevumbe w'ogenda okusika. Vumbavumba obukyala bw'okusingira ddala wali w'ogenda okusika. Sooka ovumbevumbewo n'amazzi agookya oba agabuguma. Naddala gwe omukulu sooka okole ekyo ekyokubuvumbavumba. Bw'omala okuvumbavumba obuntu obw'ogenda okusika busiimuule bulungi, n'oluvannyuma kwata ebikoola by'amalagala ebyo biyengere mu ngalo. Bw'omala obiyenga funawo biwummuza ebbali awo, beera nga weeteekateeka. Kwatamu ebyo by'oyenze eno nga bw'osika. Kwatamu ebyo by'oyenze eno nga bw'osika. Abalongo bo bajja kgendako bulungi. Amalagala ga lumonde makulu nnyo ku nsonga eyo ey'okukyalira ensiko. Gakozese gajja kuyamba okusika. Kikwetagisa ng'olina obudde ate ng'oli siriyasi n'ekirala nga ky'okola okitegeera. Abalongo bajja kgendako bulungi nnyo. Abalongo bano bwe basika ku budde buno obw'okumakya bukulu nnyo. Obudde nga bwakakya tandika okubeera ng'osika. Abalongo bo bajja kuvaayo mu bwangu. Bwe budde obusinga obulungi okukolerako ekintu ekyo ekyokusika abalongo. Kyekyo kozesa amalagala ago gajja kuyamba bulungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.